Atematu omu kubabadde bakuuma omukulu Bobi Wine olunaku olw'eggulo ng'amajje ga jeno Yoweri Tibwabura Museveni gasazeeko atematu embeera eyongedde okutabuka omukulu eyakubiddwa emiggo kubulwa okumutta amanyiddwa nga Hamidu Muyondi. Bobi Wine avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti embeera jalimu sinnungi era oluvannyuma lw'omukyalirako ate ku PROJOURN Media tuba tuyi ngidewo okubanga tukuwa updates nga bulijjo nagamba osoka nga no checkinga ku shake oyo amanyiddwa nga shake Mukisa Karim asobola okubanga kuyamba yambako naddala ng'oyina ensonga eziganye mwetanire ajja kubanga atemato akuyambako mu nkola ey'amazima naye nga bulijjo Jordan Carter Abdabi Saudi Arabia na yona jemu sinzira kafuluko kachanumira dala na ye tujja kubate mwatu tutereda era tukwatagane bulungi nyo fete tujja kuzikiza na yenga omukulu Bobi Wine ye ali munako ye kitalo olw'ensonga nti buli lucha abaana be beyongera okubanga bafuna obuzibu atenga mwatu omukulu amanyiddwa nga Hamidu Muyondi Muyodi atematu y'omu ku basajja abakubiddwa olunaku olw'eggulo era nga bamukubye embooko ne zibbatuuni ku mutwe nandikuteereddeyo ka video naye YouTube yakaganye olw'ensonga za community guidelines waliwo ebintu ebirabika ebyesittaza nga tebikkiriza biteekayo naye nga ka video ako musobola okukeberako ku olujjuliro olujjuliro TV ka video ako gye kali ku Facebook ng'omukulu ono Muyodi bamukuba Bobi nnyo ku mutwe era Bobi Wine agamba nti yagenze abamu kuba olubuto natuka nga atematu yatandise okuwanga afuka musayi era ne bamukuba ku mutwe basajja bano bazibu nnyo era nga ekiro ekyo Bobi Wine yayiseeyoko ne basobola okubanga atematu bamusabira bagezeeko okubanga ate boogerako n'abasawo babannyonnyole ki ekiddako naye nga mbeera ya maziga na bunkenke mu nkambi ya Nup abaana babakubye Bobi nnyo abamu tebamanyi gye babatute omwabadde ba Sky Soldier naye nga tujja kuba tukuwa updates mu maaso awo likinga commentinga era subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemeseza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.